mulodi ayina okuba ne compound eka nga ssatu. Abalodi tebasula mu kibuga. Omulodi tavuga motoka. Omulodi bavuga muvuki. Tebasula kansanga. Kawalagala. Abalodi basula ku nnyanja. Kakubulire. Wano ewaffe muyita abagagga omusanga e Kabalagala nga alamuza ennyama. Olinga ayina gwalumba. No. Wano omugagga osanga omuntu omuyita omugagga ngaali mugula kutya y'amanda. Tekanaawe. Yes, kankubulire omugagga tamanya manda gye bagatunda, tamanya nnyama bbeeyi yaayo. Abaana abakozi awaka omugagga abalira ne chef, a professional chef. N'abagamba ku mande ajja mufumbira Chinese food, ku lwokubiri Spanish food, ku lwokusatu mmere ng'anda, bwe kityo mbuliraayo mwa binojjo ebyo abiina. Yerekanayo bwetutunda abantu bakwagalana nga bomainayo bagagga betumanyi mu Kampala bakwagalana kibiina kyabagagga. Ekyo bakiyita kweraga group, si kwagalana, kweraga. Yerekanawe oba vodde nnyo. Temuli, temuli, nze mmanyi kye bayita omulodi. Mbamutemuli. Bano bagundi bano. Ekisooka kakwagalana balina ssente, balina ebizimbe, bazimbye Kampala. Ebyo ekikufula omugagga ate sina bizimbe bulamu. Tosobola kungamba nti oli mugagga olina ekizimbe onsasuza rent ate nosasuza toilet nosasuza generator nga tamasanyalaze bwegagenda kyetokota ate ebyo ebizimbe bimulaba emisana byabwe bwoyogedde ekawungeezi byabalala. Yes, nze nkimanyi kuba tubipangisa koffe ebimu buli myezi mukaaga bakuwa akawunti ko banking sente endala. So ku kigambo kyo babinojjo tewali kuba nze mbamanyi. Bano bagagga babbaala bagenda ne bagula gundi omwana wa gundi yayanjudde ne bajja. Kankubuulire abagagga abayindi balina ekibiina ekigatta abayindi, kimanyi okutwala bannayuganda balwadde emitima ewaabwe balongoosa, kimanyi okuweerera bannayuganda. Abo abagagga boogambye diryo baali bakutta omwana tibagenze mulongoosa. Abo bagagga bakwanjula babbaala ne kasala bwekya era mwe ababukedde mulina omusango. Abantu mubalimye nti mu ggwanga mulimu ba binojjo. Temuli. Omugagga taba na lubuto. Why? Ah yes, omugagga aba ne instructor we akeera omugamba nti leero tugenda kukola biceps, leero tugenda kukola kugulu. Ompulidde. Omugagga tagenda kulera layini gula tiketi ya nyonyi. Omuyambi yagenda n'agigula. Yamugamba mukama wange ogenda kuli nyonyi saa munaana, ekifo kye kye kino. Omugagga talimba. Omugagga bayogera ekigamba kikola ki? Era mwe ababukedde mulina omusango, mulina okwenenyeza eggwanga. Wano tewali. Mu nsi ezaakula bw'olinnya ennyonyi n'ogenda mu hoteri bw'oba ochekinga in mu Luganda kwe kutuuka ku airport, sorry, ku hoteri ne bakulaba ng'oli munene ne bakugamba in case of an emergency we have a standby doctor, nga kibategeeza nti bw'oba olinawo omutawo, oba olwaddemu tulinawo omusawo, oba oba mulwadde. Unfortunately mu Uganda mumanyi nti omuntu alina olubuto buba bulwadde bungi. Otegeera. So ensonga eyo nkwegayiridde mutandike okukisereza abantu. Wano tewali abantu kugambye balinga nga basatu tuli kubakwagalana si balina sente. No, mulimu abantu mu gurupu eyo, mulimu abantu benrespecting nga as individuals bandi bempa ekitiibwa ate mulimu botarespecting naye nga bwoŋŋamba tuyita bagagga temuli. So temuli bagagga balina kintu kiri kimu, balivinga obulamu obulungi. Kyanjawulo nnyo okulivinga obulamu obulungi n'okubeera omugagga. Omugagga tabeera ku site nga bazimba ennyumba ye. Okulaba sementi agenze. Sementi agenze. N'ojjukira ono omupoliisi eyafiira ku luwumu wazito nga ku kikuubo. Bwe bakuba ettaffaali omupoliisi. Yes. Kati poliisi n'ejja okuyoola. Baayoleramu n'omugagga ng'ali ku site waggulu. Nga balowooza naye omukubagizi. Baamusambasamba baagenda okiza nina nkizimbe ng'emigga egimulidde tegimanyira bungi. Kubukere TV eno programu ya Favorite bw'etambula. Tuli mu programu omuntu w'abantu n'omukulu Frank Gashumba. Sebo. Nyabo. Omulundi guli twaleka obulamu bwa University of Sibudde. Bwe twasomeranga nga batugamba nti bw'otasoma bulungi oba bw'otokolebwa otyo ojja kugenda ensi ekugabanye. Kati gw'ofulumye mu University ensi ekugabanye. Naye ate tokiraba era kituzeeyo ku masomero kye nakugambye nga tutandika nti gana amasomero tegatutegekera street, gatutegeka kuyita bigezo, tebakutegeka
mulamu kibogenda okusanga kyoboga nti ensi kugabani babanga bakutiisa so kiba kirungi omwana namaliriza okusoma nga gyalaga ategeddeyo kubanga ensi yetuli mu siholiday situli mweya oba zanzibwa mu mbasa ntuze kuwummula ensi lutalo kulwanagana nayo ekumeggana we n'ogimegga n'ekisinga obukulu si kumegga nebuli lwekumegga oyimuse kubanga abantu abasinga bemwegomba ku nsi eyo ensi yakabamegga emirundi egiyitiridde obungi nebuli lwebamegga nebaddamu actually omusajja yakola balubu eyo egigezaako oba emirundi mpuli oba emirundi ega namwenda oba nkaaga mwenda nga lwagikola ebulowinga paka lwe yayaka noono mu uganda ewaffe okola ekintu omulundi gumu nekigaana n'otya n'okivaako ate kye bannayuganda tutya nnyo okwogerwako nta bugeti atandisa ebizinesi eyo bw'otya nti bonotandika bizinesi nekatakola bulungi bajja kukwogeryako bakusekerere era napoleon yagamba nti bwoba toyagala kwogerwako kola ebintu biri bisatu sirika tobaako kyoyogera tobaako kyokola era beera nobody tebajja kukwogerako kati nze olwamaliza okusoma neŋamba sidda masaka fe tweyitanga street rats emmese ez'oku street omanye emmese y'oku street yagala ogane erina okusurviving erina okulya kasasiro paka lwekolaki lwebeerawo kanempangisa enyumba kayumba enabasuba awo emizigo ebiri lwomu bbiri kusomero sente bwenali enkumba nagezaku okuterekawo obusente kubanga gyendaga mumanye eyo naye nagamba maama wange sidda masaka anti buli muntu alina obulamu bwa livinga bwetwabeeranga enkumba mulimu abantu abagendanga mwanje nwa buli lunaku mulimu ababeeranga mu bamaama kati gwe katonda kyomusaba kyakuwa bamaama abo saabalimu nnyo nga nsoma honestly era abaana ababalimu ennyo abasinga baafa tewacakala nnyo nze bwebayita abacakaze se babaddeemu kubanga nze era ne mukampala ennaku zino tosobola kunsanga mukuli abantu bacakala era bwembangenze kupima mbangenze kulaba mbeera ki abantu gye balimu ya so lwomu bbiri enamasuba awo kyenzijukira nti olwava enkumba nenkwata omufaliso gwange keesi yange nempangisa lwomu bbiri nensulako wansi nze nasulako wansi okumala wiiki nga bbiri nga sina za kitanda mpozi kyenzijukira nga nyina nyo nayina kasitoovu kanaako entambi nga bwomala okukazikiza enyumba yonna ejjula omukka era nga olumala okukazikiza tukafulumya bweru katonda nanyamba awo tandika okuzinoonya mukyo nga tukeera mu kibuga kibuga nzijukira olumu nakeera nga christ the king okoleki olwo nkedde kusaba nga tulina weobeera mu kampala kati nga olina okujja nobeera ku dduuka ly'omuntu omunyumiza emboozi lwana kukkiriza osibewaawo nebuziba akuwayo akasente engonyuka nene namala omwezi nga gumu nga sirina kyakkola kati waliwo abazungu balina church gye bayita Latter Day Saint church esangibwa kati yamaanyi ebiseera ebyo chaki eyo ekitebe kyayo kyali Colin House naye kati baagula ettaka ekkololo yali lake nti yafuna ate abamukwatako mangu tifranka yafuna abazungu abamukwatako naye babeera nga bamuyigiriza ebintu bingi nnyo kyemujjukirako nnyo waliwo maama waffe omuto ngaakolera mu Egypt Airline yamuya abazungu bajja ne bamugana naye nga tetulabanga muvubuka alina aichunga yabaddugavu ngaomu era maama kyamuwunyisa nnyo Sylvia Kamanzi abazungu abavudde mu amerika ne bagamba muvubuka ono alina aiche yawaggulu yange kati abazungu abo nebanjagala nabasanga lwa sande olumu nebanjagala nebaŋamba ngendengayo mbayambe kati nga nze mbagulira buli kintu kyona kyomanyi mu kampala nokuba enjawulo a si njawulo bansasulanga kale kyali enjawulo yakatandika etandise kuva mu biri awo neggwanga lifudde kuva mu ya 2000 by the way okuva 1990 to 2000 awo eggwanga lyaddamu nga temukuba njawulo teri njawulo kakati nga nga basasula bulungi kuba bali bakimanyi siina mulimu nembeera nabo okumala emyaka ng'ebiri nayenaye amazima gali nti bwetwagendanga twagulanga fanica waabo bonna nga bali genguza ebintu bampayo katiip twebale tuleetera baki baguzi nenu nebakuwa bano bampanga allowances every week bagala kugula motoka
zine zili used nga zenji nonya kacholinga nga macho wayo kasaba na jugula nja kuwa yomeka mweziti nja kuwa yomeka kacholo hato fuse buloka anti kacholo sina mulimo officially nze bali bali bazungu bavudde mu America Uganda tibajimanyi nga gwo bategerera buli wa mulu kimucho na genda mu revenue sasulo musulo genda okole kino genda okole kiri genda okole kiri kati ya lukirumira bakuita buloka ngo wakanda wajuzi na nabavundi nga gatoro kachumba tena chali buloka bu buloka kirumira kati bakuita wajuzi kirumira taswa na computer buloka mbuzero waji kirumira inamba wanu buloka wa mukampala buloka wa sudiri amazim Buli mtu na agalo kwa wala sende wa sudiri buloka wa sudiri Uyo nula ita mshirumi Kisiri buloka kati nji Bili miyali miyaka jiri mikadi kati Yesu ya nini saka kati Nchegi la ndoza So siri buloka hati na ikila la Nza sisa angako milioni chikumu chinana kwa akaunti yangi Niwezi kuwa atira kwa Sisi isa angako Chitegi la ndoza Kutu kunangamu kisa Nza sende zomu na Sende zomu uwa msulo sisi za agala kubanga Sende za HIV Tezili mchirunji tulaba musaji ono mulumba nyuma nabukata utakwatagana ne muva wa nje ati nza tena mazima gali ntinze simu ina ko mutawana ndio mutawana kuva kunabukera walu mwana ichiba Aisha nabukera yo chibwo Mwalichivu umuliro Nitukeza kumu fundraising ila sinda Actually buke denguru kwa kula Wali nyumu jimwete chendu Tuwali kula bonita Mkulu kukwali kaba ntubanji Jeno katumba mara ya guliko brigedia Kayanja Jeno katumba mara na Nye ya mituwa la atano Na aga tuwa Kayanji mituwa la atano na aga wa Naba ntuwa la banji Mugana ngechirumira Na kwa tamai kufunaga manti na buke la mwade milioni yumu Nitandiko kunonya sendezo paka miezi mukaga na nimbo lumuti alikaba alina musanga aba mu Crane Bank nikita kati mwe banama uli munye mera konti nali sendeza na bukere ne mpayo list ya abantu bona bawa na bawe pebo ilinya linga ilishoka kati beef weva obutakanya webuva nina zisimu ina kumutawana kitigira ndoze tugende mbaso oli buloka ogobojeri kakati abazungu abo mbera musi buloka wanja wulo buloka Oba tukola mu office muri bakwita buyinze muri nasibanga nabo gukoli nawo sawo ndagiye ukora ibaba yita de Hinkins actually na namaliza ngeze ne mu America ba visiting ewabo kakati musende ze basa sulanga ningule kitanda ningule ntebe ningwe ne TV ebisere byo ngogula TV 14 ya kala bonna bana basomanga ne bajja weka ungezi gwe mugagga kati akayumba ne kajuze bi ikisengere kijula kati bana ne nse kyo senyo ngebisere byo glow drop ku bwayise embaji ngaba byo kupisa kule bifana my god kakati akayumba kajude nsaze okuva wawo Nina vawe na kaka santi uinzu Mubira mubavu la voli wa amani Lewe uli genda mubayina Uba mese Uli vawe Kati mfude wawe na masuba Ngeze na jana nkumbi Mfunye nyumbe namba Entono Evi nchume nebe na ina mizige bibi ya genda mulumu emu Mulumu Nenga amani Kati walidu wa mzobili wale wala baka zibi Nali wa amani nyongi nabu Awana bu nabi tuwasuma nabunga Nzego webu za kebi siri evi Mbuba tegerira Nganzemba tegerira nokumula ko kubadde okwensonga tukomye onateera mu programu y'omuntu w'abantu omukulu Frank nenja tugende maso kakati abazungu abo contract yabwe neggwawo ko wano nituba civil officially betuba civil officially ekirira mama obadde ojja ekikumi ne baleka bankwasiza abalala abalane bajja ne abalala bane bajja tebali flexible nga bali bagumu nnyo nga tiba believing mu kusasula bantu kati nintandiko gende Kongo usubudde ki yes Kongo kati ebisede ebi nakoleranga omwami gubayita Jojiro Bagumia Jojiro Bagumia yakoleranga Uganda Investment Authority yali mukama wayo katwali wabanyamulenge lutandika e Kongo kati nga tusubula ebine tubijje Kampala nga tubitwale Kongo era muli mucho mu musubudde twajjanga ebidomola actually bitu bisinga bitwatwalanga twachi bitwali abayekera be Kongo abanyamulenge ebidomola
amabafu plastics byonanga tubijja Mr. Mulwano omugenzi oyo nga bulangiti tuzijja Mr. Dr. Kalema Musimba blankets kachotoro bere waggwa ne batandika okulabirira amasomero bwemanya Oscar Kiwanuka bana bamuhani nga tujja tujja ebitabo byonna Oscar industry tubitwale kongo kaliza akakodyo nga akalimunze loleze tutwaliramu ebintu eri zate komezawo ebintu ebyange ku lwange tekumu nga wavaayo ki mbawo mama bemba uze kongo twali tugamba buli muntu abisere bisinga staff na sere baga mubbi kati jukira gwali wadde wano era tuyina kati osubula anti kakati lole zino twatwalirangamu ebintu kati mada nkuteka mu embawo embawo nga tusubula na bakongo ne tubaga tugende Uganda tujja basa suliyawo Uganda walinga bamaze tujja kati tandiko kusubula embawo tani otyo n'ebitengi kakati ne kati nga mpulira abantu boogera nnyo America buli muntu ayogera America ninga nene filimu byabadola bamusiri lembo Swaziniga zera nakula mayingi lembo ne Swaziniga ye bodyguard wa president wa America kati ebiseera ebyo nalina omukyala nali tube bagita batya cohabiting mu Luganda kawondoka kubibirisa nga mubera mwena mulumuza mwire namasuba oba wano enajja nankumbi enajja nankumbi nembeera naye kane mugambo manyi kangendeko mu America ningine mu America ni sadde ku mwana olo kanda be nga mtwino mwana shiro yonga muto nga muto yonga kakati ebisele bye nga kusaba visa ya America yangu ninga tuino kero jisi milala nyo nga American embassy chali wane kuparimenta labi ate mbo vengu amba bile bile shiri ya danyo nga 1998 yao nga saba visa ningine mu America kati kitu te chisoka bali ya mazungu ba hinkenizi ba mpiso kubachi alina nenga nangi alaka kwa zanga kodiyo ameli keno jivu gire lietia angenenji ole sente tuwa gana Kenya ya wezi nesule Kenya rwave Kenya nininya keremu nesusa Amsterdam kwe kusoko kukula buno mtu wuli kugadeni site buno kutambuza haba dungo limi lide mbubu yo kutambuza wako na soko kukula wane entia wadala gejira na maida chika angana anga kapima kwanda uli mtu yeja akaimi yako nekakolachi nika mtambuza wanga na nima nyizo kari yako nekanza jekakolachi jekakolachi nyembe lao paka yunalawa wani kwa wakari nyako nangu nyakari nyako twingi denyonyi from Holland, America, my god kwa kusuko kula binyonyi ya kula newola my god natula mnyonyi inge chile wangasiti yawa nechile masu ekali wajita demo gufumbe tukose tugenze tuna yutuwa tukubebe kurosinga nyanja chile nene na batu gatu kurosinga nyanja kate mnyonyi ili oto Duke New York kusawe enyoni yalwa okugwa pilot yalinga atugamba nti bacha stop za dakika 15 nenge ekiri mu bange enyoni zaka nga ngensenene nazikute traffic enyoni egudde wansi mu migration mpisemu mu customs mpisemu sango musajja kute kipande ejirike erinnya lyange ambuli de linya lya mbuziza agadde okunzi japo naina kesi zange bili katanzile mbele Mwuzi ya Tanzima, mwuzi ya Tanzima, jari mwa maruga Afrika, manyena Afrika yo, chizimu. Kati azinzi jie kuwa zitade mbutu, my god, nga limo zini, nza kukusoku kukulaba limo zini. Nga limo zini, mumutu kwa yantu za mwema begamuni mwaka bala. Kati na mwuzi dola za angine kumisati mwono, mwusawo mwono. Kati nga nga madiwani, nga special ya Uganda, hizo kutuka mkube na Tanzima. Nenzi jia mpola mpola, nenzi teka mwuzi. Mwusoks. Natakula? Tandala. Mwoke na TV kwa tulimu kwa Njuki la njuki Mwuru kajavu gali nga vuga loli Bia ngamba ngambi la kumuzi ndalo Mwema ye Nituvu gatutu uke uruzungu mkande Zali sawa angasa to uwe chilo Atu Ansa nyukide na sanga iseba neiba Mbako edo ngeri ya kakai Bansa nyukide mroji nyo Bambi bachima nyimva wala nkoye Omuzungu kya soko kola kasotu kama kaga soka kula mbuza nyumba. Naye mukadoli yali miaka nga kaga nsanvu naye ngo bulamu bwali mu nobwazi ka bajjaja baffe mu Africa. Ayinzo kuangalia miaka ya 14. Nangamba Frank we are not rich and we are not poor. Situli bagaga situli bavu. We are living a comfortable life. Naye ngo bulamu bwe bali mu nkula yidide. Ba film bulungi nyo. Kakati twamala wiki namba nga bulu nakutugenda ku nambuza New York. Ngavuga motoka ye ni tugenda ku train station na ajire kawo ni tuinya train na mutambula na tambuza New York ezo mu Broadway Manhattan iyo na yonna kine kizimbe kye bakuba kino ekya World Trade Center World Trade Center actually kizimbe ekyo lutwa kigenda ko waguru baita yo the top of the world
nti bwobeera kuzimba ekiri waggulu ensi yonna oba ogiri waggulu ate ekyanne muyisanga lifuti okuva ku ground floor paka ku kalinoba 12 or something etwala 42 seconds okubanga ekozeeki nabinambuza ne musiibula eyo wiiki ewedde nenjolekera California balala ngendo tuke California jenasanga kibayita abaloodi abantu bebalina kyebayita ki sente balina empimbi kubanga bwe baneno yakwe airport naye nga bali bayinawo nebanambuza kali Los Angeles ezo San Francisco nayo namalayo wiiki emu nengendi ono gwe nalinkola naye wana Uganda Salt Lake City naye nawerukaminga bulungi nnyo nemberamu America nenkomawo Uganda mwami nganda omanyiganye mutya ne Frank Gashumba Frank Gashumba twasinganana mu 1998 mu America mu kibuga bakiyita Richmond Virginia so waliwo omuvubuka bamuyita Joseph Mutyama basomanga naye Lubiri Secondary School eyamunyanjulira nenziramu okusingana Gashumba nga tukyali mu America West Palm Beach so era yomu kubamba amagezi okukomawo e Uganda yandaga nti e Uganda tuyinza okubaako byetukola singa tubanga tukwataganye n'abantu abamu nalwawo okukikkiriza kuba bannayuganda bangi tukolaganye nabo nga oli eyo ebintu ebitatambula bulungi so mubiri mugumu nakomawo wano naye ekyanneewunyisa Gashumba nti enkolagana gye twali nali ndowooza nti anjagalako obuyambi nga omanyi omuntu ng'omusanze ku ggwanga gw'otambuddeko naye bwe najja wano kati okuva mu 1998 ndowooza giringa emyaka bebaze nnyo 15 mukwano gwaffe gubadde gulaga nti gulinganga ogw'abaana abato baba primary wabamanyi webashayalinga buli kimu so Gashumba mumanyite emyaka 15 omukyala yakuno nakwera koti mukyala niwe mukyala wange yankima kati bwekomawo wano nebatandika okwogera nga bo bamanyi bamudipooti nze oyo Frank Ambega wa Museveni agenda atya mu America nadde omanyi mu Uganda lwakimanyi buli muntu agenda mu America ino sigalayo bavulire kakati nze nembagamba kumbe mwena teri muntu yampa visa ate teri muntu yangu lya ticket so nakumye mu Uganda nenzirawo tandika okukola nenzirayo Kongo nosubule mbawo maafuna mu kintu ekyo banaye twakifuna mu era tushinenya kati ate bajjirako kabira jiru neyika omanyi buli gavumenti nakugambye ndi gavumenti bwegwa mulimu abagigendera so naye sokoliddeko nga tonna kugwa eri Kongo obyomukyala bino nga obyebalama kiki sibyebalama ombogera katonna ekisooka nawasa ndi mwana muto olava mu university nowa ate nga negwe mpasa muto era ku myaka ki buli lwenda muyita nti yali mukazi okola buli kyafujjo kyonna no sakola kuli kyafujjo actually nebo muleta wano sakola kuchafujjo ninga balinga bulungi era nga bakyale waffe naye tukyale waffe netukyala mu famire nga wetubeera mu famire ensonga tagimpanga nakati ate era n'ensonga tagimpanga lwaki alemeddwa okuyingiza omuntu ku address kubanga ffe bulaya tugiyita address okuwasa omwana alinga 22 years nga gwoli 25 oba 24 laba kindagate ni eyo omuwala gwowasiza muwala muto nawe amuwasiza oli muto nemuzaala omwana laba kindagateni omwana bwakaaba mama waakaaba ontegera ndowooza kwegamba ngate mama we waakaaba nga nawe okaaba wonderful kakati omutwana we gwava nti nagira nempasa omukyalo ono nga tebamutegekera ki kyebayita bufumbo ngate nange tebantegeka kyebayita buki bufumbo era nkizudde nnyo nti obufumbo obusinga kati lwaki bu breaking up abantu abasinga tebababuulira ki kyebagendamu n'enzira yeera mu America kati olwenzizeyo kunoonya sente ogenze kukyeyo tonagenda kukyeyo tuli ku gavumenti ya mweye Kongo egudde kabira bamusi egudde naga buli gavumenti bwegwa waliwo abagigendamu nyendo lweri gwenu ojja kulaba twegombesa era ffe tujja okusigalawo abo takiriimu eki ate nze olinzijawa olinzijawa sikiriimu amazima sikirimu kino nkiraba bulabi nkiraba mukonvoyi nga kikolaki ngakimpitako naye wandibadde okyagala nze ekintu kino nalibadde nsobola okukibeeramu singa kisavinga abantu nesobola kibeeramu kaakati kati okuyingira ekintu kino kyaba onoolinya lwoweganya okusiba etomera buli kintu kyesanze mu kkubo lindako naawe okwera ku makya nsobo zino batulaba ng'omukulu agaa naye omanyi bangi nnyo betubadde nabuwanga nti kati twate kati nkulonzeyo genda obeere kino mbeere ki kyonna kyabakuwadde nga kikimbulire tatumanya kyonna
nze amasimu gankubira everyday kicho yagala zo kujja ko ikintu nyizo kusakola mu Uganda mu kwera bemasa zo kuingira politics kwera president wa Uganda yes wanga mchoga kwera president Uganda bwembansa zewu sisobola kubera ala DC Oganda kufusindike ma Uganda gwa ala DC muganda ayo ekyo kisazamu mu yeyo ya Yesu kusindiko kubera ala DC ma Uganda ngende wa kitange nene we mwanyize sisobola ndi beyond that ala DC bibali fitu biyina Bridget sisobola no ambassador sisobola obonzi je ku bantu bangi today sisobola ebyo bintu abantu abasinga bebagala ba member of parliament ba chairman ba district ebyo katonda tuisa wa kati mwami gashumba ikintu kyambwe kongo kiyise ozeyo kucheyo nzizeyo kucheyo kuno official mama wa bwana mugame tikangine mpakase nienze ku mission possible ntuse New York nenga banga nti kitebe kyo kuno yasende mu Uganda kiri mu kibuga kibaita Boston mushina Uganda nentuke nembera mu kafoke baita Waltham kalaba nembera ye miezi nga munana ikintu wakisango otya America jola ba ku TVC yeri. America chimingi bakusasula buli week. Buli wakuna peche yake yowe tebili mumbo asasula taliwe. Wewe mutesende zabula kanye muli. Ah tebili. Ne company za America kasazimanya anti Frank Gashumba ofuna $10,000. Abatunde ntebiro bajjo kujja. Abatunde motoka. America bakola system yawe nti bako sende je bako muziku wanozi kujjako. Mutereyo. Bobo ofuna $10,000 tusura ku savinga $3. Ukitegele. Wewe na mbere banga. Sente zikola nesi zikola sizilaba buli wakuba simu ya Uganda benali nsinga basa okunsinga ningamba mama washira tinkugulire nkoma wa Uganda nangamba aba tuna bagamba kinemba gamba ko aba neri yati mu America kati bisere yo nyira mukwalo wa Italy cha denga tusula mu apartment kamuna ye ne mugamba Richard zenzira Uganda omanyi nyumba za America mubira mu apartment nenga munda wale underground kati nzinga nyina yo cases zange mwengule bintu bya rais nenteeka nentu nenteeka mu parkinga kati bwacha ku machalo wa iwasane mungamba Richard Omanyi kuye kubirizira Uganda kuyi ovayo le mezi munana wendera bido kugamba mu America nakola buli mulimo nakola ko mu supermarkets na supermarket omulimo gwe gwali gumu kuteleza bintu biba disorganizing nyo kusesa cyo ngende okutunda baga jovudde nga bazemo bikola cyo bo disorganizing Atiche chango bayo oje bayita miti banayiga yabera mu musana musama buli muntu jo musanga yali atunda muwogo yali atunda emyera nsi yali eta bonna baliwa iranga baga mambo tubera mu America fena twenkana nkana olokuba baga mambo enda mwali nyanyonyera mwasaba visa so mwena mwenkana nemba gamba nonze sija kufira kugwanga koze eki zize ninyo mwo kina kinzije Uganda Richard na gamba nsaga ne musibula kero musibula nanga ati nsaga ne ninyinyi ye chance je kiri kimunti bobe enyo kugwanga chance ziri kyenda ku 10 tojja kuluzinga family yo tete bobo ale ko mchala tojja musanga bogama ti bagule eka bagula decimals nsambu opuli andoze tete ne kuno yuba ne bogera oh Babu dipotinzi, bakoze kino, bakoze kiri, oyo mbega wa Museveni, lwaki bwatambula ye akomawo nibagamba kumwe yantu mayamu nete wali tani koko kunonya sente bubinyo ozironyeza wo omanyi fe batu kuzanga batu gama sente bazibere kala moja genda yo bazibere alua genda yo kasa zibera in the line of the law bazina abera Afghanistan tujya genda yo kanenta andika kongera nenzira yo kati ngantani kwa kujia vitengi kubijia Holland, Superworks na bitwale Kongo kati yao, unfortunately mama baba na nituwa ukana tukena kwenanga tuwa mulamu na tene vigambe vyo tukena kwenanga tuwa mao saga lopeko Bukene TV tugenda mbaso, ne mkulu Frank Gashumba